respect other people's languages as well. Because the most important thing is that we are all Ugandans. As the mothers of this nation, I am not here to convince you. Madam Kalembe Nancy, when this is a new district which was carved out of Chorwa. Thank you for coming. We are here with your body. Ebimu ku bintu bye nnina okukola nga ntambula mu bantu nina okuyimirira mbabuuzeeko oba ntambuddeko mu bifo ebimu ebugwenjuba naye ndaba nga ebyalo ebimu bye natambulamu temuli yadde n'ennyumba okutuuka wano ng'ekintu kye basooka okukaba nti gavumenti yabajjako ekisaawe kyabwe eky'emizannyo kintu kikwasa ennaku. Ekirala abantu ba wano balina obuzibu n'abantu b'Eggishu sub-region balina obutategeeragana ku ttaka. Gavumenti yabasuubiza nti egenda biyingiramu naye n'olunaku lwa leero ente zaabwe bwe zisaalimbirayo bazitta, omwana bw'abulirayo oluusi babalwanisa. Njogera ku bintu ebyenjawulo okusingira ddala ebintu bye tugenda okukozesa okulwanisa obwavu. Ekitundu kino ekintu ekigenda okusinga okuvaayo ennyo ye talent development centers, kubanga abaana ba wano beetaaga okukwatibwako nnyo n'amaanyi okusingira ddala abo abali mu sports, tusobole okugoba obwavu mu kitundu kino nga tussaamu amaanyi mu talent development centers ne zigenda okubeera regional. Twasanze nga coffee cooperative ey'omu kitundu tekyali mu maanyi, baagisirisa. Cooperatives nnungi eri naye coffee cooperative ekitongole ekikwataganya abalimi ba kaawa wano mu kitundu kino baakisirisa kubanga tebaagala bantu boogera ebintu bibanyiga. Baateekawo abantu bamu ababajjamu kaawa waabwe ne bamutunda mu ssente nnyingi. Kati abantu b'e Sebei region bansabye bwe ntuuse Kapchorwa ne baŋŋamba onaatuyamba n'ozzaawo amaanyi mu cooperative abantu baddemu okukola n'amaanyi. Ensonga ya corruption tuzze nga tulaba nga abantu bonna abali corrupt babatwalako mu kkomera ennaku ntono ne basasulayo obusente ne batubuzaabuza amawulire ne bagazza awalala. Omuntu abadde corrupt n'atambulamu n'agenda. Ate bwe basasula katono oluusi ne babasaasira kubanga bali mu gavumenti eno yennyini. Naye mu gavumenti yange corruption obubbi tugenda bukwasa n'amaanyi bugenda kubeera bwa bbeeyi nnyo nti bwe tukukwata ng'obbye ennusu 100 oba miliyoni 100 buli kya bugagga kyo kyonna tujja kitwala tukiteeke mu government coffers abantu basobole okulabirirwa. Uganda yaffe erina ebizibu bingi, tetulina madwaliro, amasomero tegaliiwo ne amasomero tegalina bakozi. Ezo ssente ez'abali corrupt tetujja kulondamu kubanga tetumanyi ddi lwe watandika okubba. Buli kimu ky'oyina tujja kukitwala kyonna obubbi bulekeraawo mu nsi yaffe, kubanga bwe banaalabako omu 2 3 be bajjeeko obugagga bwabwe bwokka ate nga yabbako miliyoni 10 kyokka ne tumuggyako obugagga obusukka ne mu biliyoni ne biliyoni, ababbi bajja kendeera era abamu bajja kutiira ddala okuta. Kaakati embeera gye tulimu, gavumenti eriwo eringa eyaggula Uganda, tulinga ffe abatuuze ba Uganda tulinga abasenze, tulinga abajja okwewola ku ttaka okubeerawo wano. N'olwekyo embeera gye tulimu bagezaako okulemesa enkyukakyuka okubeerawo. Saawa zino twatandika nga nomination ewedde. Ba presidential candidates etteeka lyaffe wano e Uganda lyali lyagamba nti omuntu yenna bw'aba agenda kwetaba mu by'obukulembeze bamuwaayo ssente ezimutandikizaako n'atandiika bulungi nnyo n'alyoka agenda nga azimba ekintu. Naye ku mulundi guno n'emmotoka ezitambuza ba presidential candidates baazituma. Kati presidential candidate omu yekka yayina ebintu bya gavumenti ate ebivudde mu misolo gyaffe.
ayina ssente zonna, ayina amamotoka gonna. Leero bankubidde okumbuuza nti nina okugenda e Kampala ntegeeza abannayuganda obugagga bwange bwonna. Era aba presidential candidates ffenna batugambye tugende twogere ku by'obugagga byaffe byonna. Ne mbuuza nti ffenna 11 oba ffe 10 ffekka be bagenda okwogera ku bintu bwe biti. Bagezezzaako okutulemesa mu bifo eby'enjawulo nga tusisinkana oluusi abapoliisi nga babagamba orders from above but blocking. Naye mu grupu yange mu kampu yange tuli independent nga mission 56 mission to the 56 tribes of our Uganda. Sisobola kwagala kuleeta kavuyo wonna wendaga. Era nkubiriza ba presidential candidates bannange nti omusaayi gwe muyuwa gw'abaana ba Uganda mulekeraawo okukola obuvuyo kubanga saawa zino kyetaagisa tubasoomooze naffe tujjire mu mirembe, tubasoomooze bano aba gavumenti eno tujje nga tuli bakkakkamu, tetuyina kuleetera bantu kwekyankalanya kubanga omusaayi oguyiika gw'abaana b'abakyala. Mbasaba mwenna tuli ba president 11 maama ndi omu bw'ati era mbasaba Abannayuganda mwe musanga nga muffe mulimu omuntu atandise okukola akavuyo tiyagaasa agenda mummwe mu baana bammwe omusaayi oguyiika gwammwe oba gwa abaana bammwe temugoberera bintu kavuyo bwe katyo. Mbasaba nti gavumenti eno kalubeddi nga January omwaka ogujja 2021 egenda era tugisiibula kekole byekola oba orders from above tetufaayo kekole byekola ng'ekola kirommo fe abaali mu boarding school twali tugamba kirommo kekole byekola naye ng'egendera ddala. Bannayuganda bannange nze president wa Uganda addako omwaka ogujja nze mukyalo omu bw'ati tubadde muko n'ebisoomoozo ebirala. Electoral Commission yatugamba bulungi nti abapoliisi be batuwadde baba facilitating nze babawadde ssente z'okulya ne ssente z'awokusula. Ennaku zino zonna tubadde ku kkubo ng'ate batya n'okutubuulira nti ssente zaabwe tezinnaba kutuuka. Ebiseera ebimu singa mbadde siri maama nti bonna mbakuŋŋaanya n'enjogera nabo nandibadde sitegeera nti tebalina na waakusula. Era tubadde tusula ffenna wetugwa ffenna wetugwa. Ekyokulya kye tulya ffenna kye tulya. Electoral Commission yatulimba nga tutandika nti tebatuwadde ssente zituyamba mu campaign nga bagamba nti n'abasirikale tetubafaako balina ekyokulya n'ekyokunywa. Naye ennaku 2 kata basula enjala singa saababuuza nti bannange nga sibalabye nga mujja kulya naffe. Babadde batya okulya naffe batya okusula wetusula kyokka nga tebasobola tugamba nga nti no tebalina ssente. So n'olwekyo Bannayuganda bannange mbasaba nga bwe twagala okukyusa gavumenti eno bannange mu kifo ekyokutuusa basente mutukwatireko. Mmanyi nti no gavumenti eno etufudde nga bamasikini buli we tulaga Bannayuganda basabiriza. Naye mbasaba nti ku mulundi guno bannange mutukwatireko ne mu by'essente tusobole okuyitawo gavumenti eno tugikyuse kubanga basazeewo nti buli we balaga bagaba ssente naye ssente ze bagaba zammwe babajja mu ssente ze bababbyemu ate ze bajja nga babasoomooza. One of us is using government artillery, government treasury to move across the country, to promise people things, to spend money that is government tax. They are releasing money every day to different organizations, and yet that is taxpayers' money, while impoverishing everybody. This government has spent 34 years calculatively impoverishing the people of Uganda so that during campaign time they can give us salt, sugar, soap and a few shillings here and there. I'm calling upon Ugandans. The money that the ruling government is giving you is your tax money. It belongs to you. Take it, but do not vote for them. Because the level in the level on which we are moving in this political campaign is not level. The money that was supposed to be released for the presidential candidates was not released. And Electoral Commission lied to us that the people that we are moving with, the security team we are moving with, was well facilitated. For the past 2 days, my security team was very afraid to even tell me that they had not been given money.
that they do not have places for accommodation. They were fearing to come and sleep where we sleep. They were fearing to come and eat with us because they thought we would find out. We finally found out that the children of Uganda, who are men and women in uniform that we are moving around with, have been denied their human right to food and security. And where we, if you're saying that all is fair in love and war, this is your last time in government, in office. This nation has to be taken back to the children of Uganda. We are tired of this well-calculated poverty to manipulate the children of Uganda. I have been to Kampala towards the western part of this nation, and one ought to be a parent, and all the children of Uganda ought to be taken care of in a very equal way. There is so much poverty in eastern Uganda. It has been said that the poorest parts, with the most individuals that have brought a lot of attention, sports attention to our country. How can we not have a stadium that is well built for the people of the Sebei region? I believe that this place deserves a stadium, a national stadium, so that the talent in this region can be harnessed. During my time as president, I have talked about talent development centers. This place will have a sports academy that is fully equipped so that the talent in this region will be fully harnessed. Thank you. I'm Nancy Kalembe, the next president of Uganda, the first female president of Uganda, and the first female commander-in-chief of this nation. Social distancing. Katumba muifana nyite muri social distance. Otherwise, this, when the journalists show, there's no social distance. We do not want the nation to see that the people who are leaders are not following. I think we need to greet our people here. I am leaving Kapchora to Sironko. You're going to Kapchora. I wish you success, as I will have success in my endeavors. But most importantly, I wish you peace. I'm a symbol of peace. So I'm a symbol of peace. Katumba oye! Katumba oye! Madam Nancy, Katumba oye! Okay, thank you very much. Thank you very much. Journalists who are here, the people of Kapchora, kubanga mukulu Bobi Wine bamukutte bubi. Nanga abasirikale wali wamanga babadde bankutte. Batunyigiriza. Chetwagala kwe kufuna equal rights. Katumba is a symbol of peace. Katumba is a symbol of prosperity. Katumba is the solution to Uganda's problems. Kato engeri gye bakutemu omukulu ono osuubira muneyongera ne politics ono. Engeri gye bamukuttemu isi erina okutuwa answer lwaki batukwatawe batyo ffe ab'opposition. Lwaki batukwatawe batyo ffe ab'opposition. Nera siri musanyufu nnyo. Siri musanyufu nnyo yadde. Kiki kyolina okolebwawo? Ffe ng'ab'opposition tukabidde isi okumala ebbanga eteekewo obwenkanya biganye. Kakati kiki ekiddako? Isi yeetegeka tugirekedde okusigadde n'abana Uganda.